mukkiriza kuva wano nga tayoketteeko. Sebo ne banyabo bakubazi bannaffe mwenna. Rema n'amakulu jangu naawe oze ku bantu wano. Ssemakula yatuleese wano ffe. Rema n'amakulu mwanyina wooli ate ne bbaawe. Mulina akajanja abantu beeno. Wamatuula awo ssebo. Abaami n'abakyala mbaanirizaako mwenna mwebali kujja kubeererawo baaba wange Misaki, mwebali okumulaga omukwano nga bwedda bwe mpulira bagamba tetuli mu nnaku, tuli mu celebrating obulamu obwa mukadde mwenda. Abasinga tukisabirira Mungu atutuuseeko awo inshaallah. Mbeebaza mwebale kujja, mwebale kubeerawo, era tusaba Mukama mwenna abatambuze bulungi nga muddayo. Nze nazze n'omwami wange omulungi Mwami Ssebunya kababuuzeeko obubuuza, sisobola mukkiriza kuva wano nga tayoketteeko. Sebo ne banyabo bakubazi bannaffe mwenna twala omukisa guno okubaaniriza ate nembeebaza okwewaayo okubeera nga tukuŋŋaanira wamu nga tukubagiza ate era nga tucelebratinga obulamu bwa mukadde waffe maama waffe, ate n'okubeera nga tukungubagira wamu ne mukwano gwaffe mutabani wammwe mwannyinaffe mwannyinammwe Semakulasa. Mwebale nnyo abatuuze okubeera nga mudduukiridde omulanga guno ne mujja mu mbeera eno, ate n'entwala n'omukisa guno okwebaza mikwano gya Misaki Ssemakula, ba celebrities ab'enjawulo, abantu abamatalinga. Mwebale nnyo abantu bebalabirako mu bintu eby'enjawulo. Kino kye mukoze nsaba buli omu Mukama Katonda abasasulemu birungi byereere. Era ffe nga Bassebunya olwawulidde omulanga guno twabadde tetuyinza kusigalayo, kubanze wane eno ndi mu biti bya njawulo. Ekisookera ddala nti omwami Misaki Ssemakula ze mukoddomi wange yampa akaana kano era nsuubira sikakutte bubi, ate era ntwala n'omukisa guno okurecognizinga maama waffe omukyala ffenna bwe tulabiddeko ebintu ebingi eby'enjawulo nga tukula n'okutulungamya. Maama nsanyuse nnyo okulaba, mbeera nsaba mubeere nga mukubirako obugalo omukyala Halima Namakula. Nsanyuse nnyo ate webale okutulungamya mu byonna, tuli basiimu nnyo era tusaba Omukama Katonda akutukuumire. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Anko Kato nsanyuse nnyo okulaba, tusiimye nnyo obugambo obusibu. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ne musisibu nsaba nkuddiza akazindaala. Tweyanziza Bassebunya, webale kuuma baby wo.
ngamwe mbadde tujja kuziika enkya ssaawa 10 emanju wano tujja kera ku makya ssaawa mpaka n'abatuuze bakuno mwenna nammwe basereepu bannaffe tusanyuse nnyo balaba ate mwebale nnyo okujja kwagala mwana wange ono mumisa kisemabula. Amina. Mutuwadde nno mukwano mungi kubanga senga mbalete mumwetaaga mwaye tukubye emiggawo nga tuliyingira awo enfuufu yali fuumuusaawo emigga yali tukubiddwa twali ginyumiza ne ku bazzukulu baffe ntitwakubwa naye olw'okuba nti misa kisemakula mumwagala ate ne maama we mumubuzeebuza ebbanga ddene kyekirungi nnyo naye nenfaaye wegamba yatiisizza nnyo abantu ekyo famire yatidde nnyo naye okufa bwe kutyo bwe kuli buli omu alina engeri gy'agendamu toyinza kuwalira ebigambo ebyo mwebale nnyo mwebayire ddala okujja oyo ye Katerubwama Honorable yaddamu okwesimbawo tebaamuwa baamugamba nti aa totukoledde tekulabye mu makulu. Saawa 2 tujja kuba n'ekyenkya saawa 3 paka saawa 4 kongobazi bajja kuba batuuka 5 mpaka 7 tujja kugabula ekyemisana ku 8 abazzukulu bajja kwogera abazzukulu ba maama Nalubega tujja kuba n'okwogera kw'ab'engabi kubanga maama wadiidira ngabi ye Nalubega Mariam oluvannyuma ekitiibwa n'etteero kweweka Yesu kweweka Yesu kweweka Yesu yeka maama Kinene naye atuuse twala omukisa guno kubaaniriza ate nembe